Ssemateeka wa Uganda wa 1995 wansi w'etteeka lya Leadership Code Act 2021 alagira abakozi ba gavumenti bonna okwanja ebyobugagga byabwe eri kaliisoliiso wa gavumenti mu bbanga lya myezi esatu nga bakayingira mu ofiisi n'oluvannyuma lw'emyaka etaano. Etteeka lino likangavvula omuntu yenna abeera yeeremye okwanja ebyobugagga bwe eri kaliisoliiso oba okulimba ebyobugagga byalina wamu n'ebyo byalinako obwannannyini ng'abeera akoze ekyabeera yolekedde okugobwa ku mulimu okuwummuzibwa oba obutaddamu kukola mu ofiisi ya gavumenti yonna. Sayanjiza byabugagga bwe oyo omulimu amateeka gamukwata n'omulimu bamugoba nga bakola ekisibwa lukyamuzi ng'agayadde okukola ki okubyanja naye waliwo n'ababiina naye nga babikweka mu mannya amalala g'abaana baabwe ag'abaganda baabwe ebyo byonna tujja kubirondoola. Abakozi ba gavumenti okuwala okukozesa obubi ensimbi y'omuwi w'omusolo kaliisoliiso wa gavumenti omujja Betty Olive Namisango Kamya agamba abakozi ba gavumenti bonna kibakakatako okwanja ebyobugagga byabwe awatali kulimba ng'oyo yenna n'akikola yolekedde akaseera akazibu era ng'onaweze n'okuggyayo ag'omubuto okulwanyisa enguzi efumbekedde mu gavumenti kubanga eremeseza bannayuganda obutaganyulwa mu musolo gwe bawaayo. Njagala omwana atandike okubuuza nga kitaawe, "Daddy, can we afford this car?" Omwana abuuze kitaawe ennyumba gye tuzimbe n'otaata omusaala gwo gugimala. Kwegamba eggwanga lyonna libeere conscious nti buli muntu alina okulivinga within their means ku musaala gw'akola ki era abanga takolera ku musaala gwe ekitegeeza nti alina sente endala waazijja awalina okutegeerekeka. Okwogera bino Kamya abadde yeetabye mu kusaba okwa ssaayansi okwategekeddwa maka ga Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe mu Katonda Dr. Samuel Steven Kazimba Mugalu. Ssaabalabirizi mu kwogera kwayagala gavumenti efeeyo nnyo okukuuma ettaka ly'amasinzizo kubanga bannakigwanyizi bangi beesomye okulyegabanya. People are turning against the church. The church is having the land which helps also the government when they want to construct schools. The land is there. So may the government intervene to help the church fulfill her mission. Mu ngeri emu obulabirizi bw'ennamirembe bujaguza olunaku lw'abaana n'omulanga eri abazadde okukuliza abaana mu mpisa nga bagoberera obuwangwa n'ennono za Buganda. Mukusaba okw'enjawulo okwategekeddwa Ssaabadinkoni we Natete, Godfrey Bike Bwembo okubadde okwa ssaayansi. Ssaabadinkoni asinzidde mu kusaba kuno ku kkanisa ya maka ye Natete n'asoomooza abazadde abeesuliddeyo gwa Naggamba mu kukuza abaana baabwe n'empisa ng'agamba basaanye okubeera abazadde abatuufu. Kubanga bw'obeera maama oba taata oba jjajja oba ssenga oba kojja nga naawe olimu obutawulira n'omwana amanya nti obutawulira ndowooza kirungi era kyetaagisa. Njaga kubategeeza bannanga bazadde nti abamu ku baana bye balaba mu ffe nabo bwe bakula oba bwe bagenda nga bakula bye bakwata ne babikola. Naye mbasabidde nga naye munsabira nga tulera abaana n'abavubuka tubeere n'obuvunaanyizibwa. Eggwanga lino Uganda endyo zaffe ne famirizi zaffe n'ensi yonna bibeere ku mulembe omulungi. Ono asabye abaana naddala abavubuka obutatemera ttaka ku biseera byabwe eby'omu maaso wabula beewala ebikola eby'obumenyi bw'amateeka. Abaana baffe n'abavubuka by'oyogera engeri gy'oyambalamu engeri gy'oweeyisaamu yeeraga nti obuntu bulamu mya neyane e mye. N'olwekyo mbasaba mwe abaana baffe abato n'abavubuka Katonda abayise mubeere n'obuntu bulamu mubeere bantu balamu Katonda alyoke abawe omukisa. Ronald Kitanda, BBS Telefaina, Gambuuze.